제 공부 가슴이 Your dream of each age, am I the real father? Your dream of each age, am I the real father? Am I the real father? Real father. All right, let's go. Who was the new Magarao? Who was the new Magarao? Who was the new Magarao? I just want to give you a friend now. Hi. Oh, oh, oh. Yeah, yeah. Thank you.
Shiba. Mukulike yo munne yanziza konsati ababadde yo mwenna bwetu we yatambudde. Kyabadde kikwafu, kyabadde kisufu nnyo. Mwana muwala Shiba yakakasizza ensi. Bulijjo abali bamwogerera nti tasobola kuzaala, yabalaze nti Mukama yamuddiramu essaala ze. Era n'asobola okuba nti ssaawa eno yeetisse ettu era budde bwonna asuulirira okuzaala. Mwebale nnyo okuwagira Shiba kalungi, yakubye ekisaawe ne kibooga. Abantu abamu baabagobye na bugobye okudda ewaka nga tebasobola kuyingira ng'abantu bamaze okujjula ekifo. You're telling these people that you're going to rest for. Yeah. Talk to me. I believe you don't want her to rest. Yeah.